ensonga za Patricia muziwulidde. Mama ayogedde, tata ayogedde, ne senga mwewulidde. So nno ng'ate ne Patricia yennyini nnyini yeeyogeredde. Wabula abakugu mu lulimi olunnamateeka, bo ensonga zino bazoogerako ki? Twagenda nno mu FIDA twogereko ate n'abakyala abo abeewaayo okulwanirira eddembe ly'abaana batubuulire mu perspective era ey'amateeka ensonga eno bo bagyogerako ki? Nsanyi okulaba John. Nze Mercy Munduru nkola mu FIDA nga advocacy officer. Munsonyiwe ba viewers, Luganda silutegera bulungi era nja kwogera mu luzungu, John agenda kubaddamu. So about the case of the 7-year-old girl. First of all, as an institution, we fight for the rights of women and children. Children are very dear to us because they are the next generation and they are the bedrock of our nation. We are very saddened by the news and looking at the pictures and the story of this girl. And we want to thank, first of all, this TV station for this program that particularly highlights the plight of children and women and works to bring together families, which is almost the same thing that we do. And we want to applaud Bukede TV first for taking the initiative to even consult us over our view on this case. I will give my opinion from a legal background, basically what the law would say and how we would handle as an institution had we come across such a case. First of all, we must know that in issues relating to children or the rights of children, there are certain principles that guide how we work or how we make decisions about the children. It has nothing to do with how the parents are relating with each other. That means whether the parents are still together or they have separated. Those are not the principles that guide how we intervene in the cases of children. What we look at when we're looking at cases of children are two basic principles. One is called the best interest of the child, and the other is the welfare principle. Under the best interest of the child, we look at what is best for this child when we're making a decision concerning a child. In these circumstances, right now, we know this is a child who has spent most of her life with none of the parents, not with the mother, not with the father, but with another person altogether. And as a result of that, this child has faced intense abuse, which has resulted into injuries. And these injuries are not just physical, they can affect the child mentally. So now a decision has to be made about the future of this child to determine the welfare of this child, how this child is going to survive. So in doing so, now we are looking at where has this child been. According to the little investigation that I have made, you realize that the father has remarried, the mother has remarried. Now, she's afraid of going back to the auntie, but the father insists she stays with him. I look at this in different perspectives. Now, if the auntie was able to treat her like that, and the father insists she should not go with the mother, he wants her to stay with him. What about her safety in the stepmother's hands? Exactly. And I think it's the same circumstance also with the stepfather. In this circumstance, both parties have remarried, which poses a danger on both sides, whether with a man or with a woman. Because I know with the cases like we see all the time, step-parents are sometimes a little bit difficult to deal with. But of course, we have control under such circumstances, and we don't want to use that as an excuse not to secure the life of a child. There are very wonderful step-parents out there as well. So I don't want to judge any of the step-parents. But I must say, if in the circumstances it is safer for the child to be with the mother, I will insist that the child stays with the mother. Bwatyo omukyala Munduru abalungi abatulaba bwetugambye nti mu FIDA balina amateeka amakuukuutivu agakwata ku nsonga z'abaana, naddala ani abeera n'omwana singa abazadde baba nga baawukanye. Akirumiriza nti etteeka erisookera ddala ekkuukuutivu erikwata ku mwana kwe kuba nti basalawo lwa bulungi bwa mwana. Omwana future ye egenda kubeera etya? Omwana safety ye egenda kubeera etya? Omwana welfare ye egenda kubeera etya singa baba basazeewo ani agenda n'omwana oluvannyuma lw'abazadde okwawukana?
Bwatyo n'okusinziranga ye bwakirabye agambye nti kyennyamiza kikwasa ennaku era kikuba enkikwe bw'atunulidde ebifaananyi ku ngeri Patricia gye yatulugunyizibwamu. Aho nno bwatyo n'asalawo tikyandibadde kirungi okusinziira ku mboozi nga bw'etambudde Patricia ddala agende ne maama we. Kati polisi n'asalawo ki? Wetukawo ne mbanyonyola ba polisi byali. Nimbagamba ile kindesezo omwana kulaba mbeera gyalimu kuba nali njagala nsooka endabe bwali lwaki abeera awo n'apamaawo ye baba kyeyangamba lwaki abeera awo n'alogotana ngeyo byonna lina njagala ndabe embeera gy'omwana kati we ntuukawo polisi ngamba baabawo yakuba bwati omwana mbeera olw'okuba omwana yapama mu nju kati ekyo nakyo nanze nanyiiga simukubira nga simu nawe kenyini tata omwana kyakunyeza Chinese, simukubiranga simu. Kati malize nsonga yapo. Nakati tuli wano simukubiranga simu. Yadomubuuza lwaki yakuba omwana. Simubuuzanga nako kuba kye yakola Chinese. Nze nange simubuuzanga ko kuba namutya mugambe ki. Polisi. Abe polisi benyini bwe bakubuuza. Nti omwana oyo abadde mulwadde senga wabadde amuwa ku ddagala ki tewali. Gwe mwenyini bakubuuza omwana wamuleese jjo. Singa omuntu alwala ekiro okola otya nti mutwala ekiro mu ddwaliro. Wamututtewa wamuwadde ku ddagala kye nti tewali ne bagaawo omukazi omwana wage n'amujjanjaba. Bagamba kubeera naye tebagamba okujjanjaba. Kumujjanjaba nze kye kyamumpeesa. Kati nze yamutwala okunkyalira. Lwaki namukwata ne mutwala mu ddwaliro? Nali mutwala mujjanjaba. Okuva lwe wafuna omwana wamututteko mu ddwaliro. Ni namutwala Entebbe. Entebbe. Luwandiiko ki byonna ebiraga nti wamutwala y'omwana? Nina ekitabo ky'eddwaliro. Bamuwa ddagala ki, abadde amira ddagala ki, bwe bamukola diagnosis ne bamukebera baagamba omusaayi temwali bulwadde, bye baamukuba, ebizimbu bye bajjanjabye. Omusujja bamuwaayo kotamu, lwa bbugumu lino erisituka, naye nga mu musaayi temuli musujja. Ate ebiwundu? Bye bampa eddagala ebiwundu. Abalungi abatulaba abali ku program Tasa Makago abategeera n'okusoma bino ekitabo ky'eddwaliro ly'Entebbe mwe baawandiika ndoza prescription y'eddagala omukyala ono lyabadde awo omwana okuva lwe bamutuusaako embeera efaanana bw'etyo nga bwe mugiraba muli ddagala lyabadde amira mukono gw'abasawo ab'Entebbe buli lw'omutwala mu ddwaliro baawandiika muno lwaki bakikola batya ab'Entebbe bwe bakola teba ku grade kale essente ez'ebbaluwa nali sizirina nga ninakola ekyo nfuna eddagala kati nafuna za kukebeza musaayi n'eddagala eritaaliwo lye nagula bwe bityo. Okay. Kati omwana wetwogerera kati ali mu mbeera ki? Yakakana obulumi naye ng'ebizimbye bino kati ng'ebyamuno tebinnaba kugwamu naye nga tebimuluma ye eddagala likyaliwo. Kati olwaleero luno ki kyoyagala omwami ono akole? Njagala akkirize omwana wange amumpe mulabirire ampe school fees n'ez'obulwadde ebisigadde nja byekolera. Ogambye luli wabulekawo nga tomanyi gy'ogenda tomanyi w'ogenda kubeera tomanyi ky'ogenda kulya kakati nina kati olina w'obeera n'ekyokulya oweetegesa okubeera n'omwana mbeera kakati ssebo mwami yonasaani oyagala mukyalawo atwale ensonga zo mu kitongole ekisingayo obukulu ekya ekifo kukwatagana n'ensonga z'abaana kwajjukira tulina obulamu obutulugunye kati bwetwogera singa omwana oyo tabadde mutulugunye obadde waddemu okugamba nti bannaye mpa omwana wange nze omwana wange njamulabirira tagenda maka ga musajja mulala naye olw'okuba nti olwaleero luno omwana wo alina ebiwundu ebifaanana bityo omwana mutulugunya mumbeera efaanana etyo nabe nayina azimbye muno abangi abatulaba abakyala mwenna mukimanyi nti ekintu ekikwatagana okudamejinga omukyala muno mu mbeera enseke omwana akule omwana atuuka okwaga okuzaala omwana nga ssengaawe yamukuba n'amukutula enseke munda ezo effects ezo zolaba buntu bulinga obutono naye oyinza okukula ne bamugamba oluseke lwakyama omwana ono talizaala mwana mu nsi. Kintu kitono nnyo kye nkunyonnyola kye nakemerako omukazi okulaba nti ajasobola bwami naye nkusabye ensonga eki kumpa mwana mulabirire
Abantu wano begwe mu kifuba besonyiwe nti mumanye nga nti ogwe okwata essimu zono ng'omanye nti omwana ayinza okuba ng'alinako kyafunye. N'olwekyo olwakakaana ako akatonotono mutabagane kuba mulina omwana, mwegwe mu kifuba, musonyiwagane tulabe ekiddako. Mumaze ebbanga ki nga temutuula ku ntebe emu bweti? Mwami Onasani, mubadde mumaze ebbanga ki? Diringa kaboga take miaka ji yavawa ka diringa ebiri ne miaka ebiri ji yanemelera yena miaka nze manye ebiri okay iyo jona kale miaka oyogero yavuze miaka mwenda abantu bano bale magana babale sibadanga mu kutula ku meze mu kwegamba kigambo kitegerekeka nolocho olwalero program tasa makago ebalese wamu katubalabe nno ngabata bagana mberemo lwendala kula Patricia. Tata babana bange nsaba kunsonyiwa. Nsonyiwa ebimpa byeko tukwataganire wamu. Mukuzaba. Kusonyiye naye ekintu ekiriwo ku mwana gwe kundaga nti kintu kino kati osobola okukeera enkyanga gwe omukyala. Noonoonya nnusu kikumi n'omanya nti omwana we ateeko kiryako. Njagala okuwunzika program ya leero nga ngamba bwenu abakyala mmanyi tuyita mu bingi, tugumira bingi, tusirikira bingi, naye mbadde mbasaba embeera bwe banga teyeebereka ng'olina okugenda omwana wo
lwe lugoyo luba lusoka mu nsawo ogende naye mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde embeebaze kubanga mutunudde paka essaawa eno mwebale nnyo okubanga mubadde program Taasa Makaago tusinkane nate olw'omukaago olujja omukyala ye gwe njagala kubanga yaliko katulansi sini era ye mukyamu asemba Mufu. Kati tomutwala niwo gena musayi kubuli abajja muzike wachitanga. Kati manda kwate kubo no mpasa no nsanga na abana bange. Bwe kiri suppose nyo kumanya je nabazala.